Weewaawo byanzi bya mulagga tebiggwamu nsumunu, ate baana ba Nsirwe tebaggwa migenekero. Weewa njagala era okubategeeza nti omumanyize ekita omuwende kwanyiiga, ate eyamanyiira ebikundo talinda byekokkolo. Kale nsanyuse nnyo okubawulizaako nate yonna gye musinziira. Manyi bwe ntandika okusona emboozi ez'obulukwa faananirako ddala enneebaza y'enswenke. Kale nno bw'obeera eyo ng'owulira bino, akatundubiru kafaananyi ekaalinda manjaaya, kubanga ate bino byengenda okukugamba era bye by'ensonga. Obeera eyo nga oli mugoberezi nnyo era anyumirwa olulimi Oluganda, akadde kaakano akalungi kitonto gumbya nnyonyi. Omulemezi mwatabuuliza mwana abuuza ndeku ya mwenge. Kale kyolabako kyobuuza nti endiga yazaala bumeka? Nedda, nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi Nsereganyi kaawonawo Ssengula 2022, omulasangeye omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Nkutuuseewo kubanga munnange w'otoyitidde weewaba eggolu lyo, ate kali nnimiro asaalimbirako mu miwunda, olwo nno n'alyoka alaba oba ayinza okufuna ak'okwetutya okugola. Munnange nange nzize wano mukutu guno ogumanyiddwa nga Munnabusiro n'Olulasangeye. Munnabusiro n'Olulasangeye mukutu gwammwe ogubaleetera ebyensonga era ogubasomesa olulimi Oluganda ne mulukenkuka, wamma ne mufaananako oli gwe bayogerako ayita sikaala ebuddo, kubanga kino kimanyirire ate nga emmese tetomera buziizi. Weewaawo era bagamba nti kitala kya mutabazi n'ey'owuwe ekisaabaana. Nzize mbuliddemu okufaananako mukenula, wamma nfaananyeeko mukuba nsaggo oba omubazi w'enfuluuta, kubanga bw'asooka n'ateeka bw'ati ekyanjo mu ntindi, olwo n'alyoka azzaako olubugirizo, bw'afuna ddamula olwo n'alyoka wamma abaako engeri gy'akuba ensaggo ne budda ku bunnaabwo. Ngenda ogw'enswa, ngenda ogw'ennyama, kikafuuwe. Maliriza okubeeyanjulira era nga nsooka okubeebaza mwenna abasubscribinze ku mukutu gwaffe guno ogwa YouTube Munnabusiro n'Olulasangeye. Mwebale nnyo. Obeera nga osubscribinze ku mukutu guno Munnabusiro n'Olulasangeye, weebale nnyo, weebalire ddala, okoze ekintu ekisinga obukulu era obulungi. Kubanga munnange toyinza kuva mu nkata ate n'ogenda mu kisodde. Oba wadde bagamba nti lukujja we basaaniika, lukujja we bajjula ne lukutwala we basaaniika. Tofuuka ow'entuulambi. Wano otuulira ddala kitebe embwa kyetuula mu lumbe lwa wante, oba enjala kyetuula mu lubuto lw'omunafu. Osooka owuliriza olulimi Oluganda naawe oluggyemu enjawulo. Nange siyinza kugenda gwa nswa ate ngenda ogw'ennyama. Kaakati akabuuya bwe katuuka wali ka mukungube nga kabwama. Kaakati nno nammwe mubwame. Olwaliro ngenda kubasomesa olugero luno olugamba nti mukwaba gwa kitaawo. Omanyi bwe lugwayo? Tugamba nti mukwaba gwa kitaawo bw'ogusanga ng'otereka. Mukwaba gwa kitaawo ogusanga ng'otereka. Omukwaba guno kyeki? Mukwaba baali bategeeza ki? Baali bategeeza omuggo ogwa ssemaka oba omuggo gwa nnyinimu ogulowoozebwa okubeeramu amaanyi ag'enjawulo. Omuggo ogwo gubeera muggo gwe nga gulimu amaanyi aga lubaale era gukkirizibwamu, kubanga y'ensinza ey'Abaganda ey'edda era y'enzikiriza y'Abaganda ey'ennono. N'olwekyo mwe mulaba bulabi miggo, si buli muggo omuntu gwakwata nti aba agukutte gukwasa awo, gubaamu amaanyi ag'enjawulo era gubaamu amakulu, oluusi gubaamu amakulu. Emiggo gyabangamu mu maka ag'abasajja Abaganda, mwabangamu emiggo egy'enjawulo n'amannya gaagyo. Ate olaba ne Kabaka yennyini nnyini akwata omuggo. Omuggo Kabaka gwakwata omanyi bwe baguyita? Omuggo ogwo baguyita baliranga mirembe. Ogutegedde? Ate omuggo nnyinimu gwabeera nagwo nga gubeera mu nsonda awo, guba gwakukangavvula ku baana ab'ekyejo. Omuggo ogwo tuguyita bawala essanvu. Bawala essanvu guno omuggo bagutema mu muti mutuggunda. Otegedde? Waliwo ate omuggo nnyinimu gwe yakwasanga mutabani we nga avubuse, baguyita vulumulira muli. Aguwa omwana n'atambulangako nagwo gwakwerinza. Vulumulira muli amaaso bwe kiggwayo nti oli bwe yalabanga empologoma ng'emulumba oba engo, Edda batambulanga bayita mu bibira, mu bisiko ebikutte, ebikwafu, ebikakkavu, ng'ensolo basobola ozisanga enkambwe, naye emiggo gino gyabayambanga ku byokwerinda. Otegedde ensonga eyo? Akati ogwo ngwogedde, bawala esambu nagwo ngwogedde. Ate waliwo tonjogera mwange guno nyinimu gwe yabeeranga nagwo olubeerera ogukangavvula abaana awaka. Ng'oggyeeko bawala essambi guli gwenjogedde nagwo, gwenjogeddeko okusooka, ate guli nyinimu yatambulanga nagwo oluusi, yatambulanga nagwo bwe yabanga nako olugendo, ng'atambula nagwo. Naye omuggo gwenjogeddeko guno omukwaba gubaamu amaanyi ag'enjawulo. Muggo ogwo olw'okuba nti nno bawakulira mu maka ng'olaba kitaawo agukwata bulungi, kitaawo ne bw'aba yafa, gwe omwana eyaddawo oba oli musika oba toli musika, naye nga kitaawo walaba agukwata bulungi, naawe ogwegendereza era ogukwata bulungi n'obwegendereza. Weewaava olugero olugamba nti mukwaba gwa kitaawo ogusanga ng'otereka, mukwaba gwa kitaawo ogusanga ng'otereka. Njogedde ku muggo ogwo oguyitibwa omukwaba kubanga olugero olundeese akalaako era akapaalo lwe olugero olwo. Kale nga sirina ngeri gye nnyinza kuddayo okwezinzika nga agaziisu. Kale kankomeko wano, naye mbategeeza nti nawandiikira Buganda ebitabo bino. Kino kii kino bakiyita Bassekabaka b'ensi Muwawa, kya 300,000. Gulira omwana wo ekitabo kino, Bassekabaka b'ensi Muwawa. Abazadde mugulire abaana ebitabo, abasomesa mugulire abaana ebitabo. Mu library y'essomero temulina kubulamu bitabo nga bino. Bassekabaka b'ensi Muwawa 300,000 gyokka. Waliwo kino effumbekero ly'ebisoko kya 300,000 nakyo gyokka. Ne mbawandiikira olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kya 300,000 gyokka. Ne sikomaawo, ne mbawandiikira olulasanga edictionary yiino ya 10,000. Okwata akasiriivu kamu kokka bwe kati 10,000 bwe giti. Kino ekitabo ng'okiteeka mu makaago, abaana bo basome, ate n'abagenyi abagenda okujja ewuwo bakukyalire bagenda kukuwa bukitiibwa nga bagamba omusajja agula ebitabo eby'ensonga. Olulasanga ekya 10,000. Kati kino kye nnaakafulumya kino ekipya kyemulaba kino bakiyita enjogera z'Abaganda n'engero ensonge mu buziba, kya 600,000 gyokka. Bino kola bw'oti byonna awamu ku 25,000 bikutuukako w'oli. Yogera bwogezi wa w'oli, kuba ku simu 0781 599 343. Nziramu eri 0781 599 343, eri 0781 599 343. Abange bwe muwulira akasiriikiriro nga mumanya munnabusiro taliiwo akyopose nga linawakoonyi mu nkulembe. Bwe muwulira akasiriikiriro nga mumanya munnabusiro akubye abuuse agenze olwo munnange akubye lutaliga, enkofu zikuba bibanda. Nze wano kanveewo, omusajja tagenda nga luwombo, mweraba. Ile mama ezara